Mwebalenga okutusabira. Weewaawo tukyetaaga essaala zammwe. Era mweyongerenga okutusabira. Bannaffe abasobodde okulengera ku njuba y'eno, mukulikeeyo, si bangi abasobodde ogirengerako. Bannaffe abaasigala emabega kibaakire mirembe lwakubanga tetubawadde nsonga lwaki mwafa. Si lwakuba nti tuli banafu nnyo, si lwakuba nti tetukoze kye tuteekeddwa kukola. Nkakasa nti buli omu akoze ky'ateekeddwa okukola mu busobozi bwe era nga tukyagezaako. Mwebale abatusabiddenga ebbanga lyonna. Mwebale abatudduukiriddenga ebbanga lyonna. Mwatta omukago. Twalya emmwanyi. Twafuuka baaluganda. Eggwanga lyatugatta era nsaba lyeyongerenga otugatta. Tuzze n'enkovu abamu oba abasinga nga n'ezimu zikyatonnyolokoka omusaayi. Kye tutagenda kwevuma kubanga tezitonnyolokose musaayi lwa nsonga nti tutemeddwa biso nga tuli ku bakaabasajja. Olugendo lwaffe lwonna lwe tutambudde, amaggwa gonna agatufumitiddwa n'ebiso byonna ebitufumitiddwa tubifunye lwa ggwanga lyaffe. Lwe tutunula ku nkovu ezo twalibadde tukaaba nnyo naye ate tugenda kumwenya nnyo kubanga tuzifunidde ku kkoozi entuufu. Ne tusaasira nnyo abaana baffe era ne twebuuza nti tulibagamba tutya? Bujulizi ki bwe tulina nti twagezaako? Ekituufu kiri nti tewali okuggyako abo be tusobodde okutambula nabo. Neebaza nnyo omwana wange Amalu Kikomeko Yekolera. Ku myaka emito oli musajja. Tutambudde naawe olugendo nga bwe tufuna essanyu ligabanwa kyokka ng'era bwe tufuna ennaku egabanwa. Ku myaka emito mwana wange olabye ebinene era weetaaga omudaali gw'abazira. Olabye kitaawo ng'aguluba naye tomunyiigirangako. Wakkiriza ekintu kimu nti kitaawo mulwanyi era wakkiriza ekintu kimu nti kitaawo ssaddaaka ku lw'ensi. Nkwebaza nti weebale kumperekerako. Naye era nkutegeeza nti abawanguzi si beebo bokka abakomyewo n'obuwanguzi. Abawanguzi beebo abeetabamu ewatali kwebalirira, ewatali kugulirirwa. Olabye ebinene, ekitiibwa kyonna kye ndifuna mu kwogera oba kye nfunye mu kwogera, mwana wange nkigabanako naawe, kubanga ne bwe wabaayo amaziga aganninze, mwana wange ojja kugagabanako. Amaggwa gonna aganfumise, mwana wange ganfumise naawe. Bwe kuba kutikkirwa naawe nkutikkidde. Obuyinza n'ekitiibwa ekyantikkirwa mwana wange naawe nkikutikkidde. Nkwetondera nnyo okukuteeka mu nsonga zange naye sigenda kukwetondera nnyo oba osanga ekyamba ekisala kiweesebwa mu muliro omukambwe. Ekirikufuula omusajja mw'eno ensi ne bwe ndiba nga siriiwo, kwe kumaliriranga okugezaako than okwetuulako n'ofa nga togezezzaako. Omubbi bw'akulumbanga mu nju yo n'akubuuza nti nkuttise kiso oba ppunduki, tolondangako n'ekimu. Ekiribeeranga kisigalidde kuliba kugezaako waakiri ofe ng'olwana. Weebale kutambula nange olugendo oluwanvu olw'amaggwa. Weewaawo abalabi batulabanga baluuza abatali bawanguzi, naye mwana wange nkukakasa nti tuli bawanguzi era mu bitabo by'abalwanyi nnamige tuwandiikiddwa. Mu by'okwogera bwe mba omulwanyi nnamige nga ndi genero, mwana wange naawe ogabana ranka y'emu nange, naye nkukuutiranga ekintu kimu. Bayibuli egamba nti omulabe w'omuntu taamubeerenga wala. Weegenderezanga nnyo abantu b'okoza nabo mu kibya. Beeranga mulungi eri abantu naye ekisaanidde. It's okay to be good but with limits. Don't be too good. Kitaawo olabye ekisa kyange, okusembeza kwange n'okwagala kwange okutaliimu bukwakkulizo kuwa gye binkomezza naawe gye bikkomezza. Oba osanga ekisa kyange kye nalowooza nti kiri kusakiranga n'amazzi we siri ate kintuusizza wala naawe gye kikutuusizza. Sigenda kulemwa kwerabira lunaku olwo olw'essaawa 16 lwe natuuma 16 hours of suffer nga ndi naawe. Ekifaananyi ekyo kye ntaddeyo kinzijukiza bingi nnyo mwana wange ng'omuzadde. Buli lw'onaabanga osembeza abantu oba ng'okola ekisa ekingi ennyo, tunuuliranga ekifaananyi ekyo ojjukire lwe twabonaabona ku olwo. Emyaka gye ntambudde struggle eno, olunaku olwo ndujjukira ng'ekiro akawungeezi, era naawe olujjukiranga ng'olwejjo akawungeezi. Tolwerabiranga. Bw'oba okola amampaati mu dduuni, tunuuliranga ekifaananyi ekyo. Bw'obanga wekkiriranya ku kikunyigiriza, tunuuliranga ekifaananyi ekyo. Bw'obanga osembeza, tunuuliranga ekifaananyi ekyo mwanange. Ekifaananyi ekyo kikujjukiza olutabaalo lwe tubaddemu, kubanga eyo y'emu ku nkovu esinga. Naawe kennyini ng'omuntu natuuka tayimu nga ngumira ku ggwe ku myaka emito gy'oliko. Munyiike mu nnaku ennyingi, mu buyinike gwe wagezaako n'okumwenya ogumye kitaawo ate nga nze yalina okukugumya. Nkwebaza weebale okubeera omulwanyi ateetiiririra, era beera ng'omulwanyi ateetiiririra ne we siri wadde ng'okozesanga ebipimo. Olwanangako ky'osobodde. Teweetikkanga emigugu eminene naddala egitali gigyo. Abantu balamu magoma. Olugero olwo olukwatanga lwa maanyi nnyo. Weegenderezanga nnyo abakkubira engalo kubanga bw'oneguka be bakutuuma kadduwannema ate abakubye ezizo enkya osanga be bamu ate abakuba eza gundi. Mu kyo ki kye ntegeeza? Yagala nnyo ensi yo naye gyagalire mu bipimo bwe ppo n'okwebaliriranga. Onsaasire nze kitaawo. Wewaawo waliyo baganda bo abalala abawerako, naye ggwe nkwesibyeko nnyo kubanga ggwe atambudde nange olutabaalo. Nkusuzizza ng'ebweru, nkusuzizza ng'amakaya, nkuliisizza ng'amaluma. Nkutambulizza ku bunkenke. Beera nga kino okimanyi ne bw'oliba ng'ozadde ababo. Empeera za kitaawo naawe ozigabanako, n'ensobi za kitaawo naawe ozigabanako. Weebale kukkiriza okugabananga ku lafuubana kwange. Sijja kukugamba nti essanyu ndikuwadde. Kye nsinza okukuwa mwanange oba ky'ogabanye ennyo ku nze kubadde kubonaabona. Mu kiro ekyo 16 hours of suffer mulimu omuntu ow'omuwendo ennyo gwenja okwebaza. Era ye yeetegedde. Weewuunya ate oba osanga nga sina wa muffe nnyo. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala okubeera n'omutima omudduukirize. Olunaku olwo oba 16 hours of suffer eggwe yajjanga ettabaaza era omumulisa. Tukwebaza era tukwebaliza ddala. Weebale omutima ogw'ekizadde, weebale obujunyi bw'okwolwo. Bwe ndiba nfunye omukisa ogubaawo, ndikusongera ku baana abatakulaba oba be sibadde nabo nti omusajja oyo kye mumulaba ky'afaanana ate weewuunye mwanattu munda sikyali nsobola okumuweera obujulizi ng'omu ku basajja abasinga obulungi nsobola okumuweera obujulizi ng'atafaanana kyalabika wakati Ensi esobola omutyoboola oluusi n'abaana be ne mukyala we. Omusajja oyo alina omutima omudduukirize, alina omutima omuyambi era alina n'omutima omuzadde. Omukama Katonda amukuume, amuwangaaze paka ensi ng'etegedde obulungi bwe nti gy'omulabira si gyali nekyo ky'omulaba nga kyafaanana si kyali wabula muntu mulungi nnyo ebitagambika mwana wange kusuubiza ekintu kimu teri kuwanika red flag paka ku ssaawa esembayo tujja kubeera bawanguzi era tujja kununuka okuva e Misiri tusale tugende e Isirayiri kubanga Mukama Asobola okuweereza Moses w'otasuubira. Nkwagala nnyo, nkwagaliza nnyo, onsaasire obutakkuza nga bato banno n'obutakuwa mukisa gwa kubeerako na ba maama oba osanga naaliyagadde naye nafokasinganga nnyo ku bikusanyusa mu mbeera enzibu nga siyinza kukulaba ng'ojeera oba obonyaabonyezebwa ng'ate already oli mu kujeera era oli mu kubonaabona. Nali siyinza kukuteeka mu kakomera ate nga oli mu kkomera. Ensonga lwaki sikuwadde mukisa kukuzibwa kitonde kikazi naye nange ensi tempadde mukisa. Okitegeere nga nti oyagalibwa era oyagalwa, si nze kitaawo nzekka, olina ba taata bangi omuli ne boogezi bannange oba bajaasi bannange, olina ne bassenga b'otalabangako, olina ne bamaama b'otalabangako, weppo ne bajjajja b'otalabangako. Kitaawo si musajja mwavu, abaddenga musajja mufunyi wadde nga si mugagga. Naye mmwe bimu ku byamulemesa okugaggawala buvunaanyizibwa bwa ggwanga ko n'ekisa ekisukkiridde. Wakati nga tulwanirira eggwanga, wakati nga twagala okujuna eggwanga, litandikira ku ffe n'abatwetoolodde. Tewali asobola kununula ggwanga na kujuna ggwanga nga tannajuna mwana wange, abo abamuli okumpi abamwetoolodde. Kasita naawe wandabanga. Nenya nnyo amagezi gange oluusi n'ekisa kyange ekisukkiridde kubanga n'emagombe nnasimbayo kitooke oba mu kkomera weewaawo nga sinnamanya nti binaabeeranga bitya naye tokola ensobi nze kitaawo ze nkoze. Abavubuka abato boogezi bannange n'abali eyo abatulaba oluusi n'abatukubira amasimu okutukaka yeekolera ng'osirise nnyo yeekolera nga toyogera naamu ne batuuka okutubinika ebitereke bya ssente so nga ate ssente lubuto lwo terwekweka era omuntu alina ssente tayinza kukubula. Mbategeeza nti ebyobufuzi si kinyumo. Mbategeeza nti ebyobufuzi si kinyumo. Mwenna ababyogerako ebyobufuzi si kinyumo. Lw'otalina kyakwogera sirika. Temubyogererangako mu mbeera ey'okukola akantu. Kiddamu, mwenna abali eyo abalabi n'abaweereza, ebyobufuzi si kinyumo. Mwenna ababiweereza mu ngeri y'akantu lw'otalina kyakwogera, nkukuutira sirikanga. Sigamba nti ffe ebimu tubadde tubyogera lwakuba tetulina byakwogera. Mbadde nga kaliculeetiivu nnyo oba ndi kaliculeetiivu nnyo eri ebigambo byange. Nkusaba omulabi ali eyo naawe mwogezi munnange ali eyo onkoppeko ekyo. Ebigambo byange mu buweereza Bibaddenga si bingi nga byakumala kusengejja era nga byakumala kwetegereza ne mu mbeera yonna. Ky'otannategeera tokiwanga akazindaalo oba totunuzangamu ffeesi yo. Ebyobufuzi si kinyumo, eryo kkatala. Obwo buvunaanyizibwa. Eyo ye weevu ku nnyanja gye bayita ensi era nga yeesalawo. Kitegeeza byogerereko mu mbeera etannyika ggwanga mu nnyanga ate era etannyika bulamu bwo mu nnyanga. Temupapanga n'ebigambo, temucacalanga n'ebigambo olw'okuba nga mwagala okusanyusa abalabi bammwe. Abalabi baffe Si bangi nnyo abamanyi abaana ba Kirumira kye bali olwaleero. Kye kiri kye nnaggambye nti akuwaliriza amalinnya bw'oneguka akutuuma kadduwannema. Mwegenderezenga nnyo nga temunnakola nsobi. Ensobi bwe mumala ozikola abalabi nga babagamba nti views ne like. Mugenzi Moses Radio yeebake mirembe bwe yakolanga ebintu bye yalowoozanga nti eyo ye brand atunze bamulabye. Juzi ndiramu okulaba ku maama omukadde amuzaala eyamutuzaalira maama Kasuubo Jane era nkubiriza abayimbi gende mumulambuleko maama waffe ng'agenze ku dduuka kwekoppa kkoota ya sukaali. Ki kye ntegeeza? Abalabi baffe tebakukozanga ensobi, tokolanga ekintu ekitajja nsa olw'okuba oyagala kusanyusa bo. Abo b'oyagala okusanyusa magoma gavugira aliwo ne Ssemayiri Ichuli yabasanyusa simanyi oba bakyamwogerako. Ne neekoppa enjogera y'ekivubuka nti tokola era muto wange. Ne neekoppa enjogera y'ekivubuka nti togeza n'okola era muto wange. Tokola bampaane kolanga mu ngeri y'obutuufu n'ekituufu ky'oteekeddwa okukola. Tokola bampaane, kolanga mu ngeri y'obutuufu n'ekituufu ky'oteekeddwa okukola. Waliwo akaseera ng'obulumi olina bwendyuwalinga bw'omu so si n'abalabi bo. Ate nammwe abalabi baffe kano nammwe kankabasuule. Abalabi baffe abalungi ennyo tubaagala nnyo naye oluusi bw'olaba nga munno ng'asirise mu understanding kubanga kyakola naawe tosobola kukikola. Bw'aba kyakola naawe tosobola kukikola kitegeeza lw'atasobodde kukikola gezaako mu understandinga mulekere awo emboozi eza gundi yalya zitwennyiikaza nnyo emitima naddala nga tutunula mu byagi by'emmere nga temuliimu kyakulya. Gundi yalya oba osanga yaalibadde okke. Ddala kituufu ssenga abeera nga yalya. Kankitwale nti oba okuba jjinja mu kisaka. Eryo ejjinja ly'okubye mu kisaka kandiyite akannya. Oyinza okukasima nga akannya naye nga munno omusuula mu gunnya. Mulina abaana abamu be mufiidinga ne information enkyamu era abamu ne bamatizibwa nti batuufu olw'okuba waliwo ababagambye nga n'abamu ku bo babeera basemberedde abantu nga ffe. Oluusi mulwanirako abantu entalo ezitali zammwe era oluusi abantu bakola bajeti naye nga bakozesa ntegeera yammwe ennafu. Mugaggawazza nnyo abantu wakati mu kubalwanirako entalo ezitali zammwe naye ne muteekuba mu kifuba kuwa gye tubeera tulese bannaffe. Mukyegendereze, kyegendereze nnyo nnyini ddala. Mukulembeze w'enkyukakyuka Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu nkulamusizzaako n'ekiramuso ekisinga okubeera eky'omuwendo. Mu lugendo lwonna lwe ntambudde naawe mbadde nkulembeza mukwano na kwagala. Wonna we mbadde nkulengeza abalabi ne bagamba nti oba aboogezi abamu ne baga ah, alabye pulezidenti mu kamwa. Mbadde nga nkutaasa kulinnya ku ddenja era nkakasa kaseera kano bigambo byange bingi by'otandise okufumiitirizaako oba by'otandise okwekenneenya nga n'ebimu abamu batandise okubizza okugezaako okunnwanyisa. Baali bizzizza era byalibadde bya muwendo. Nga mu kaseera kano osula ntebe. Kitegeeza buli kye nnakugamba walinga mukwano, kwalinga kuwabula okungi, kwalinga kukwagaliza kubanga kkoozi yaffe yali ya kununuka era nnali njagala nnyo tutambule ffenna tununuke ng'era bwe tutambudde ffenna olugendo luno. Lubaddemu obumulumulu obutaalibaddewo senga tewaaliwo baagiwadde omuliro abaakulowoozesa nti ggwe tosongwamu era togambwako. Baakola ensobi ya maanyi kubanga baazibikira amaloboozi agaalibadde gakulaga ekituufu eky'okukola. N'ago amatono ge tukukusizza, tugakukusizza nga tulaba kiri waseni nnyo. Naye ng'omukulembeze afumiitiriza, nkakasa osobola otwandasitandinga. Akaseera kano si ka kwenyiigira, wabula akaseera kano ka kwebuulirira na kweddaabulula. Nkwagala nnyo ebitagambika. Mukama wange Secretary General David Lewis Rubongoya, mu lutabaalo luno lwe ntambudde naawe, obadde taata, obadde muweereza, obadde mukono omujunyi, obadde ttabaaza. Weebale obutakoowanga omukono omudduukirize n'okukolanga awatali kwebalirira. Mu mbeera zonna ekisinga obukulu weebale oluusi okunnyambangako mu mbeera y'ekyokulya, mu mbeera y'ebyensula ne ku bulamu obw'omwana wange. Nsaba Omukama Katonda akikubalireko mu bakulembeze ba National Unity Platform bonna. Obadde wa nsonga era obadde wa muwendo nnyo ssebo gyendi. Mukulu wange Matia Mulumba Walukagga eyali afudde bw'alemala tukuba aleruuya. Obusungu n'okwekubagiza bibadde bingi n'ennyiike mu mutima gwo, naye nkutegeezaako. Oluusi osobola okutemwako engalo n'olaba nga agikutemyeko eyakukyawa ennyo naye ng'akutaasa kibba baana oba kisaddaaka baana. Bw'aba mukulu Magoola yakwatako mu ndyanga n'aggyayo kyonna kye yaggyayo, genda ng'obudde tebunnayita leero lwa Ssande mu yeekaalu weebaze Omukama Katonda eyaleeta ekyosi. Kubanga banno bwe muli mu katigore emu ey'okusuna endongo baaviiriddemu awo tewaliiwo yayiseewo. Na bwekityo teweecwacwana nnyo, tokambuwala nnyo, teweekubagiza nnyo, tonyiiga nnyo, ojja kubeera bulungi. Mukama yakulaze nti ye takola ki tagera kibi. Bw'oba olina ke wafunayo enda osasule amabanja era weekubeko enfuufu oddeyo mu situdiyo oyiye ennyimba ez'obuweereza. Kirabika kkoolo yo yali awo ng'ebyobufuzi walina biweerezaamu ng'osinziira mu ndongo yo. Omukulu ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba kukubagiza ssebo muli mutya ne banno. Toddangamu okwewagira ku buyinza n'okweyanjaala. Buli lw'obadde okwata akazindaalo emboozi zo zibaddenga nti nali seetegese ne ŋŋamba kankomewo e Mukungwe then 2031 nzije naye ng'osonga nnyo ku ntebe ennene. Tewaliiyo mukazi ayinza kukuggulira oyingire naye ng'olwedde omuwooninze nti kikazi ggwe weozigulirirawo ogenda kundaba. Ajja kukulemesa ne kabalaza, ajja kukugobako. Kiki walina okukola ne bannaabo? Mwaliraze nti obwanga mubumalidde ku kifo byammwe eby'e Masaka era eby'obwa MP era temulina kigendererwa kyonna kye mwagala kisukkako awo. Bwe nabagamba mulabire ku Museveni, abamu mutera okugamba yalya n'ebirala. Teyagambako nga bw'ajja okufuga eggwanga ng'akyogerera mu banne bwe baali batambuzanga struggle oba nga bwe baalinga bakulembera eggwanga. Okwewaga, amalala, okwemanya n'okubikkula empiki zo byakusukka era namanya ggwe ne banno wano muyinza obutasukkawo. Namanya nti ggwe ne banno wano muyinza obutasukkawo ate era bwe gwabadde mweyanjaala nnyo n'empiki zammwe ne muzanjaala nnyo kyokka olugendo lwa myaka etaano lwozza emabega kikwetaagisa emyaka egiwera 20 okuddamu okuluyunga. The question is obudde buba bukyali ku sayidi yo, abantu baba bakyali ku sayidi yo, mugende mukole ebirala era mugende mubeere ku birala. Bayibuli egamba nti kyali kigambo olulimi. Wulirizaawo nnyo wano. Bayibuli egamba nti kyali kigambo olulimi. Mwenna bannabyabufuzi aba opposition olulimi lwabalema okukontrolinga era abamu luyinza okubatuusa gye mutagenda kuddiramu kufuna ku kwetaaya olw'olulimi. Olulimi bwe lukozesebwa obubi terukoma kukosa ggwe wekka, Naye lukosa n'abo b'otambula nabo. Waliwo sitatimenti ezirabise ennyo wakati mu mbeera eno ezibadde nga zitawooma ne muziggyako ne mu Luganda ne muzizzaako mu Luzungu. So nga Dokita Kiiza Besigye yagamba ekitutwala ku ssomero kusoma bwongo bwabo abaatusookawo. Kibuuzo kibadde kimu oba kiri kimu, abaabasookawo mubayigiddeko ki? Enkozesa y'olulimi lwammwe ebadde mbi era abamu ekibatadde ku dduka dduka si byabufuzi wabula ngeri gye mubizannye kubanga ne Ssemwogerere yaliwo okwo mwezo position mwe muli naye yawummula dda Lubaga kubanga yakozesa bulungi olulimi yamanya ekyokwogera n'ekiteetaagisa. Naye ate Bayibuli egamba tewali kibi kinene maaso ga Mukama. Onoonye ekisa kye obudde bukyali, tekinnabeera kikeerezi, kubanga ye musonyiyi akira byonna bonna. Mumwettanire era mugende ewa faaza mukole okwenenya oba okwemenya. Eddagala lyokka lye musigazzaawo. Ne mpuliziganyaako ne Mwami Buyinza. Mwami Buyinza situkwegulaako kye tubadde tukola kibadde mu ddembe lyaffe kubanga naawe emiryango wagiggula nti kiikyo mukikole wakati mu mbeera gye tukikoleddemu otusaasire busaasizi ekikufuula ow'enjawulo oba omusukkulumu lwa nsonga obeera omu ffenna tetuyinza kukufaanana era tetuyinza kuzannya mu ntegeerayo singa ffenna twali tusobola okuzannyira mu ntegeerayo oba osanga singa ffenna tuli awo wooli naye ekikufuula ow'enkizo kwe kubanga oli musukkulumu ku ffe kitegeeza kkiriza nti n'entegeera yaffe oba obwongo bwaffe oba bwa wansi bwo ku bubwo obuzibu bw'olina mwami buyinza oyagala fe ate tuzannye nga ggwe entegeerayo so nga ate wajja omu era oliddayo bw'omu abaana abali mu makomera abasibe ab'ebyobufuzi obatunulemu obakwatirwe ekisa kubanga baali balowooza wakkiriza okugambwako mu nzannya yonna eyazannyibwa etaakusanyusa bandastandinge era obasonyiwe kizadde kyekikufuula ow'enjawulo era nga tukusaba oba nga tukutegeeza mu mbeera yonna tukulembeze nnyo Uganda tetwekulembeza. Omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu waliwo omwami bamuyita Raila Odinga. Raila Omolo Odinga yagamba nti I love Kenya than I love Raila. Omukulembeze wange love Uganda than you love your name. Kyonna ekijja wadde ng'olaba kyali satisfyinze egoyo lowoozaako ku Uganda wakati awo oba kisobola okujuna Uganda. Byonna emboozi ze mbadde njogera nga mbadde nga seekulembeza, mbadde nga nkulembeza ensi gye bayita Uganda, because I love Uganda and always I will love Uganda more than I love Yekolera Itongwa. Yagala nnyo Uganda n'okusinga bwe weeyagala. Nkakasa naawe oyagadde nnyo Uganda n'okusinga bwe weeyagala, kubanga wakati wali mu bulamu bwo osobola n'okwekolera buli kimu kyonna ky'oyagala, ne Uganda n'ekuyita naawe n'okkiriza ojje ogiweereze. Naye wakati awo nga tuli mu lugendo, waliwo boogezi bannaffe abaatuuka ekiseera nga bakuvugisa mu mbeera ekufaananya ayagala ennyo ggwe okusinga bw'oyagala ennyo kkoozi. Naye nga mukulembeze, naye weebale kutukulembera mu ngeri ennungi era mu ngeri etulungamya, okutugatta emyoyo, emitima okutwaliza awamu n'okututeerawo bridges wakati mu mpompogoma ezaali zaatulema okubuuka. Omukama Katonda akikubalire kubanga obadde eddagala muyunga. But as per now it is high time kati ate naawe okulwanirira ku Bobi, wadde nga nkugambye yagala nnyo Uganda okusinga Bobi. Now it is high time naawe okulwanirira ku Bobi, kubanga bano bannayuganda n'omulambo gwe basobola okuguyitako ne bagenda ne bakola n'obuvunaanyizibwa bwabwe oba balema okutuukiriza, bayinza okubuteeka ku ggwe nti wabadyeka, musajja oyo yatudyeka, musajja oyo yatudyeka, n'ebirala n'ebirala ebiringa ebyo. Ali nno lutabaalo olulwo ku lw'eggwanga olutambudde, tambulako ku lutabaalo olwa taata wa Solomooni okole ekituufu ekikuddaabulula era ekikutaasa okuva mu kabiga kano k'otubiddemu, kubanga abantu bala mu magoma abakuba ezizo ojja basanga be bakuba eza gundi, naye tebajja kukoma kukuba za gundi yekka, wabula ate bagenda kukugeezaamu ofuuke ekivumo ng'era bwe gubadde ku baakusookawo. Kye kiseera osake eddembe lyo ku si kulya lukwe. Kye kiseera osake eddembe lyo okwo si kulya lukwe. Ggwe omanyi engeri gy'ojja okukikolamu, era otegedde kye ntegeeza. Mmanyi. Nkwagala nnyo. Nkutumiddeko nnyo. Waliwo omuzannyi ensi gwe ya underestimatinga n'emuyita omutamiivu. Waliwo omuzannyi wa firimu omu bamuyitanga Muzeeyi Kyanisiini, twakula tumuyita Muzeeyi Kyansi, Omuchina eyazannya firimu gye bayita The Drunked Monster, nze gye natuuma entamiivu. Ky'oyitanga ekivumo oli mwemuba amaanyi ge. Ky'olaba ng'ekivumo oli mwemuba amaanyi ge agakweka omwo n'akulobesa. Wakati mu kukulobesa n'olowooza nti ekyo ky'omuyita kyabeera ali, naye kiba kikwetaagisa obudde bungi okusobola okukitegeera nti obuyinza bwe kiba kibwetaagisa kwevuluga mu bisooto okusobola okukweka omulabe waakyo amaanyi gaabwo, busobola okukikola. What do I mean? Ofiisi eyo Oba omuntu oyo mumuadressingirenga mu ofiisi. Bw'aba akutte abaana bammwe mumuadressingirenga mu ofiisi. Ti ofiisi ya gundi neekola bweti. Bw'aba alina gw'atulugunyizza mumuadressingirenga mu ofiisi. Kuba ekituufu ekyo kye mumulowooleza si kyali. Alabika na mugezi nnyo okubasinga ate olaba yasobola okubabubuyaza. Abalabi baffe abalungi, nze Yeekolera Itongwa, mwongere otutusabira. Mwongere otulowoozaako, temututeeka ku bunkenke. Osirise busirisi, temututeeka ku bunkenke. Temututeeka ku bunkenke. Si buli asirise nti kasiru. Oluusi okusirika ddagala ku bingi ebyaliguddewo. Olw'ekigambo ekimu. Mutusabire era mutulambulengako oluusi kumanya bwe tuli, so si nga nsirise nnyo simanyi walya olw'aboogezi abataasoma bya bufuzi abaabifuula ekinyomo be mulowooza nti ba nsonga mutu understanding kyokka ate Ne bwe wabaayo alinayo ku buyambi obw'engeri ey'enjawulo, mbusaba. Bwe wabaayo alina ku kiwogo akitusuulanga, ffe abamu n'oluusi tusula makaya. Aboogezi bannange. Oba ka mbayite abawuliziganya bannange, ngezezzaako nnyo obbalaga omukwano n'okubalaga nti tetuli balabe, simanyi wa gye mwaggya bukyayi senga mubeera nga temuliiko babavujja naye ebigambo byammwe oba ekigambo kyammwe ebiyita ku nnimi zammwe oluusi temumanya kinnya kye bibeera birekamu bannammwe n'abaana baabwe, gattako abo ababalya mu ngalo, gattako abo, gattako ekifaananyi kyabwe. Wakati nga tulwana, tututte obuyinza tetubututte, mu gavumenti oba osanga ssaali wa kuweereza kuba ssaasoma. Nali njagala kimu, kutuusa kifaananyi kirungi. Era offers nnyingi ezizzenga zingemulirwa nga nzireka ku lw'ekifaananyi ekirungi kye mbadde njagala okutuusa. Naye kya nnaku nnyo ekifaananyi kyange ekirungi wewaawo nkituusizza naye nkituusizza mu kyasizzayasizza olw'ebiruubirirwa ebitono ekitulowoozesa nti mubaddeko ababavujja oba ababakumamu omuliro n'okutuuka okulowooza nti abamu tuli threat gye muli. Tetusobola kubeera threat gye muli kubanga tuli bakulu bammwe. Era temusobola kubeera threat gye tuli ensi ngazi ffenna okusobola okussizaamu buli omu n'afunira wassa. Simanyi gye mwaggya kirowoozo kuwulira nti eno ennyanja mmwe byennyanja byokka ebisaanidde okugibeeramu. Kale nno ku lw'ak'obuntu si nti waliwo ekiyinza obubakolebwako oba kye tuyinza obubakola, tuli bawejjere bannammwe, naye kya buvunaanyizibwa n'omanya bwe walinnya munno mu bulago n'odda n'omwetondera era n'otereeza n'ebyo bye wasobya kuba temumanyi gye bireka bannammwe. Awo onoonyeza omwana wo ekyokulya tolinnya mu nnyaanya za munno kuba naye yazadde omulengo ogwo nga kwe kuli essuubi ly'abaana be okufuna ekyokulya. Ekifaananyi kyange ne bwe mulaba natabuka gye buvuddeko nanunula kinunule. Baali beeteefuteefu okukituusa nga bakyasizza kyokka nga kye ky'obugagga kye naalituuse nakyo mu Uganda empyaka mwe saayina mulimu. Mu gavumenti naye ng'ekifaananyi ekyo kisobola okunfuula omwogezi wa kkampani esinga amaanyi kubanga nzize nga ndabibwa n'enkola zange abantu ab'enjawulo ab'ebitiibwa n'abatali, institutions, ez'enjawulo. Bwe mba nnagaana okukitta nga waliwo offer ey'obukadde n'obukadde bwe ssirootangako ne bwe guba muzimu gwa nnyoko nga gusobola okukunyiigira nti naye nnayonsa ki? Leka kukittira bwereere ojja kuleeta obusungu mu mutima gw'omuntu eky'enjawulo ekiriwo nze eyasobezebwa Ndi musonyiyi ate ndi mu understandinzi n'ekisinga obukulu neebeera I can tolerate lwedda oluzungu naye ng'era kya buvunaanyizibwa gye wasiikuula amazzi n'oddayo n'ogateesa gye wasobya n'oddayo ne weetonda weewaawo tusobola obba understanding nga mubadde wakati mu kukola obuvunaanyizibwa bwammwe tuziyita job hazards ezo naye ne damage gw'okoze kintu kikulu nnyo anfundikira olunaku olwaleero obusungu bubadde bungi n'obunyiikaavu bubadde bungi mitima gy'abamu oba osanga bwe tuba tuzannya okununula eggwanga situmanya nti waliwo be tulinnya mu bulago weewaawo oba olowooza okola kituufu mukyala muleeba bw'aba asindika omwana n'omwami asobola omuwemula kyaba akola si kituufu naye omwami omutuufu kwe kusobola okuandastandinga ekyamazima bubadde bulumi tubeetondera bonna be tulinnye mu bulago bonna be tukosezza Tetubalinnye mu bulago era tetubakosezza lwa biruubirirwa byaffe ng'abantu. Libaddenga ggwanga lyaffe. Tekijjaawo buvunaanyizibwa nti tusigala tulina bye twasobya. Musobole otuandastandinga era musobole okufuna ekisenge mu mutima gwammwe ekitusonyiwa. Aba opposition mwenna gye muli na buli omu muwe abantu abakulu ekitiibwa era bwe muba muzannyanga ebyobufuzi byammwe mufunengayo obudde obufuula ababasinga ku myaka abawabuzi bammwe. Nze Yekolera Itongwa alinamu ku ngeri y'ekiwogo ng'asobola okukituweereza ne mulwanyi munnange ne mujaasi munnange Maalu Yekolera Kikomeko so kituteera ku ziro musanvu musanvu kyenda mu musanvu ziro musanvu musanvu ssatu kyenda mu musanvu 17 57 077 97 17 57 nga bw'ewandiikiddwa awo ereeta amannya nti Abdul Kikomeko. Mwebale mwenna abandabiridde mu lutabaalo. Mwebale mwenna abatambudde nange mu nsiko. Oluganda n'omukwano gwe tuzimbye bisigalewo. Bw'oba obadde ondaba nga mwana wo, nsigale nga ndi mwana wo. Bw'oba obadde ondaba nga mwannyoko, nsigale nga ndi mwannyoko. Bw'oba obadde ondaba nga mutabani wo, nsigale nga ndi mutabani wo. Bw'oba obadde ondaba nga muganda wo, nsigale nga ndi muganda wo. Bw'oba obadde ondaba nga muzzukulu wo, nsigale nga ndi muzzukulu wo. Weewaawo biyinza okuba tebijjidde mu ngeri mwe waaliyagadde bijjire, ne bisobola okujja mu ngeri endala. It's not only about the leader, it's all about sometimes the leadership.